Vika jenowe sazali ya kasana luwero, Monsenyori Francis Xavier Mpanga, ya chikirido msumba we sazali no, Lawrence Mukasa mukule mbira mwebija kuzebio miaka bilimuwa mnana, eje chigecha St. Bruno Seru Nkuma Chichosa, Catholic Parish nga chisangwa mdistrict ya Luwero. Misa yeta biduako, banadini kumitendele jenja ulo, ngomu genyo mkulu habade minister, owebi anjikilizebi ya matende kiraga wakulu Dr. Jesse Muyingo, mumise nira, awadaba na waspi mchukumi, esakramenti ya konfirmansio, buwabada abulira msenyoli Xavier, ayoza abakirizoro kweze miaka abirimuwa mnana, nore birunji bibasobodo kutuka ko, omuli okufuna amaluwa lilo, ama somero nebirala. Metuwa jireno, ama somero gali matono. Na avali nyari nyo kugena mubivine vya wagulunga batono. Twebaza nyo, Honorable Dr. Muyingo. Akutide na bafunye sakramento, okunyweza okukiriza kwabwe. Tuongere okukuma ekitiibwa kya fe. Nga tunywerera mu kukiriza kwa fe. Bwana mkulu w'ekigo kino Reverend Father Peter Ekono, anyonyode bye batuseeko, n'alambulula n'ebyebazaako. Omwaka oguwedde, buli mukristu gw'olaba wano. Na mkwano kwa fali wano, walwe tofali dene nyo, leateka kuchikomera cha fashion. Mukogera kwe minister Muyingo, abayoza zoro kutuka kumiaka jino, ngaba weleza katondira na bakutira, okweta nirenteka teka za government ezo kwe guba kubu avo. Njagale njini jetuwa tubuli dena kuzinesi, jetuoso waza, ya kukola. Chiso waka, nadira wembanga msaze umkiriza, tukolelewa mune government. Nga mwenye gira mprogramu za government ezenja ulo ezo kukububu wafu. Emili mjeklezi ya hajiti ukiride nobu kade msambo. Isonga ne kwae imbie hajiwade mituala atano. Ngazo naziba kwa siduo muyambiwe Abdukarim Tamale. Iyo mise yokusonde nsimbi ezo kuzimbe klezi ya yechisomesa cha St. Paul Tula heyimbidwa msenyoli Wine and Katende ngayambi wako bwana mkulu w'ekifo kino Reverend Father Sylvester Buwembo. Monsenyori Katende bwabadde ayikiriza ajukiza abakristo nti buli mulimu gwe bakola omulungi ng'okuzimba ekleziya bagukola ku lwa Katonda nga ne bwe kityo basaanye okuwaayo nga basanyuka. Awo ne baddanga watugenda okuva mu bbaati naye tumalirire tulemate kuzimba kifuufu. Nedda oba kisoboka tuzimbe 99. Mu misa eno Monsenyori Katende era aliko abaana bawadde sakramento y'abatiisimo. Basonze ensimbi ez'okuzimba ekleziya ey'ekisomesa kino nga ku buwumbi obusoba mu busatu obwetaagisa. Basonzeko obukadde 30 nga bwanamukolo bw'annyonnyola. Omulimu guno foundation egenda tutwalako miliyoni 15. Olwayo tusonzeyo miliyoni 30. Awo nno tukoowoola abala bonna. Jagwe Ronald yabadde omugenyi omukolo nga waddeyo ensawo za sementi 10 n'asuubiza n'endala 10 ng'omwaka guno tegunnaggwako. Tuwaddeyo ensawo 10 n'emusuubiza ensawo endala 10 n'ebyokuzimbisa ebirala bye tugenda okutoola nga famire mikwano. N'abakristo okuva mu kisomesa ekyesserinnya mu kigo ky'e Buyonga mu Bukomansimbi beetabye mu misa ey'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekigo kyabwe. Enteekateeka ewomeddwamu omutwe John Magezi ne famire ye era ng'olwaleero lwe bakwasiza ekleziya etakahiika namba mu butongole omulimu gw'okuzimba gutandike. Esente z'oteeka mu kyaki guba mukisa okusiga zitwala mabara obusabize. So nze mbasaba fenna katuzimbe ekleziya yaffe kale twagala okikwebaza era tusaba Mukama Katonda akikubalire ne famire yo. Omukolo gutandise na misa ekulembeddwa Reverend Father James Sendege ng'ayambibwako bwana mukulu w'ekigo kino Reverend Father Joseph Matovo. Mu kubuulira Father Sendege akubiriza bannabukomansimbi okukuuma obutonde bw'ensi. Simba y'omukigumu kuŋŋaanya obuveera bw'obeera mu tawuni sima ekinnya kya kasasiro. Obukadde 28 busondeddwa mu buliwo ne mu bisuubizo kwosa ebintu ebikalu ebiweereddwayo omuli amatofaali, seminti n'ebirala. Mweyali nnyo, mweyalire ddala.